mwabale kwe kumira kumukutu obwa Ugandan lifestyle wanze sige wa mulishipu anate era nyege nyege komyeo guno mulude gina kubira unge na kuzo mwezi kuminanya okutu usanga kumina msambu ya kubira yuku Nile Resort Beach yebukaya district ye Njeru kati nono watutu nulira omwaka gulio gwagwa abantu abasobola jetabamu bali kasambu era kumulude guneno basubira abantu abasoba mutwaro mwaka ogwagwa watekateka stage musambu era abayimbi abali 13 basobola okubera nga baperformingirako akati waliwo ensonga eyongedde okwata abantu omubabiro ekifaananyi ekyo kyafulumye nga Kenzo alina mukyala we Nyamutoolo minister kusa Nerema ngaline Amza Sibunya kade kifaananyi ekyo Kenzo yavuddeyo na comment nga nagamba mumacho bya bulijjo omuntu bw'okula abaana abaneno beetaaga okukulira awamu kyakubiri oli maama wa mwana wange so siraba lwaki empalana eba ebeerawo mu mbeera bw'ekyo so yasobodde okuba ng'atangaaza nti kati akuze ebyo ebintu ebyokuddaawo mbw ate kwekweka biki biki n'ebirala si ye muntu ayinza kati mu kiseera kinene okuddamu ebyo ebintu naye nange nina ndowooza yange gye njagala tukubaganyeeko ebirowoozo mu mpola mpola ekisooka katugambe nti Rema ye yafumbirwa minisita Kenzo n'afumbirwa omukyala kale nga dokita oba kale nga looya akale business woman akola emirimu gye egya bulijjo basisinkanye ku party bw'etyo abaffe tujja kubuuza minisita ono gwe yafumbirwa ono bamugamba ngende eri minisita ayinza okugaana tayinza gaana kubanga naye aba ayagala kulaga ku maanyi kati bwe batuuka wano ne basisinkagana ebitiibwa Rema byajjiramu biba byanjawulo nga muka minisita ne minisita ebitiibwa byagenda okujjiramu bibeera byanjawulo bamugulira ayina abakumi n'ebirala kati kitegeeza mwene embeera Rema kiba kijjalaga nti walabye gye nadda kati ndi mazima wanvu ne minisita amulaga eno tokyayinayo kabanja nzaaliyo ate toyina kyojja kukola kubanga buli kye yeetaaga nsobola okimutuusaako wano ani aba victim aba victim yono omukyala abazze ne Kenzo kubanga awo ye aba tayina waja ntalo ziba zaba be it award winner omuku bayimbi abakyala wana basinga mu gwanga ne minister oli abatayina ngeri gyayingira mu ki mu bino era asobola okubeera waawo ng'ekifaananyi newankubadde aba yeebuzaabuza kati kiri vice versa oli muyimbi w'amaanyi omukyala ono omusajja najja ne minister ate nga naye w'amaanyi kitegeeza mu mbeera bw'etyo wabeerawo omuntu alekeddwa ebbali okutegeera Kenzo waneeno atuula ng'alaga afiitinga w'amaanyi n'omukyala gw'alina w'amaanyi kati gwe Rema gwe ow'amaanyi niye omusajja wo ate gwamufudde ow'amaanyi kati Kenzo wali eri ekifaananyi kisobola okulaga nti alazeeko ku maanyi nti we yajja oli ate yazzaawo amwenkana sinakindi okumusinga mu bitiibwa okiwulira wabeera walekeddwa wano ebbali wabeerawo ejjooga eri balikoleddwa wano ebbali era ejjooga eryo omuntu gabeera balikozeeko mba omutegedde newankubadde bino okuseka okukola biki bibaawo gw'osobola okugamba nti yesi nkuze kati neetegeerera kati gwani agambye nti oli akuze uwagwane gamenti oliye muno omulala akuze oshabulungi nyo so ebyo byapeninga mu bantu kubanga question ejja kujja ebbanga Rema yabeeranga ewa Kenzo mirundi emeka mama wa Maya reyajja ne basisinkana ne Rema era ne beeku bifada ne mobira obulira mirundi emeka kuba noli omukyala kyemanji yalaga ino omusajja mirundi emeka oli lwe yajja ne bbaawe ne beekubya ekifaananyi
Kubo uli alaba. Sinza kugenderi kuswazibwa. Nja swala. Kansigareno jendi mkazikiza. Kati waneno, onaba fuba nyo. Njogira kukenzo. Okula gamani. Ushegira. Banaba bilibasoro beranga baya ukana. Nemwe nge mwela yae entalo eze chavu zibera mkwero gangana kwete mama jambia nebila bano zibera za kwera gako ziba entalo za mitima za mitima bom zaore mtuenda banengano kukiriza goku sisinka no mundu ya kutwala kwa mkazi ulea bulungi nyo okusinga n'omuntu yakutwala kwa omukazi kiri awo naye tekiruma nnyo nga okusisinkana omusajja gwe watwala kwa omukazi aba yamumanya okusooka okusegera gwe omukazi okusisinkana omukazi bawo gye yava okujja ewuwo ebintu ebyo bibiri abachara musobola okunju olabo musajja abana mwana mujana nyina erine bakobe simu nayogera noli omusajja mudachika tang musajja nga akyusiza feza gamba nyabu chemogedde chimala nagamba njagala kutwala kono mwana wa kitaawa mulabeko bameka basobola chikiriza okutegera aga njagala kutwala kono mwana waliwe chagudde eri mukyalo bameka abasajja abasobola okubeera nga towerekedde mukazi naye oba omuwerekedde lwa bulungi okategedde ako oba omuwerekedde lwa bulungi so obujja bwa buntu ne buli mu kirasi kati baneno baina sente baina buli kimu baina erinnya ushegera obujja bwabwe bubeera webutyo webutyawo naye gwe kankulekere naawe ekirowoozo okusisinkana omusajja gwe wajjako omukazi kitegeeza yakusooka olaba omukazi era omukazi alina bye yasooka okwagalako oyo omusajja ne babeerawo n'ekibagatta ye mwana naawe omukyala okusisinkana omukazi bawo gye yava alyoka akufune kitegeeza ye yali amumanyi okusooka bwenyinza kyogera obujjo obwo okutegeera obujjo obwo omuntu akubira bukubizi simu n'omubuuza kya n'omusajja abadde ankwana anawulira nga ye n'oyagala ozuula ebya ddala abadde amukwana oba yamukwana so mbeera bwetyo abantu abaasooka okukola ebyo ebintu yali Shakibu n'abala gye balina ebyetwalabako kale Shakibu Zali gye byawunzikira mumanyiyo so zendowooza waneeno Kenzo aba muwanguzi kuba abalaze ku maanyi kitegeera aba muwanguzi era abalaze ku maanyi kubanga munnange wano amuza ate ye amaanyi aba agalagiddewo ne bw'aba ayina sente kikyali mu ggwanga kuba wano abantu tukolerera bitiibwa na sente bano ababiri byonna babirina eno Saidi omu yekka yakirina kale nono baawe abatunotuna abakimuwa kati waneeno mujjukira Kenzo yasinkanako ne Amza ku mukolo ogumu naye ekyo kitegerekeka nti ono yali azze kukola azze kuyimba ne basisinkana era oli ng'awera alaga yaliwo naye mweno embeera tunaabira banze sigawa mulishiti.